abakulembeze baffe naddala abakyala ku mitendera egy'enjawulo baalugera nti gw'omanyi enfumita tomulinda kugalula. Mwenna nkakasa mumanyi enfumita y'omumpembe Yoweri Kaguta Museveni era mumanyi obulabo obumulimu singa aba akugalulidde. Naye sinnawulira nnyo maloboozi gammwe naddala abakyala kuba kino kiri ku mukyala munnammwe. Sinnawulira nnyo ku maloboozi gammwe ate ng'obuzindaalo mubulina mukyala ku radios, mukyala ku TV, ku ky'omwana ow'obuwala Tracy Bobby Holick eyawambidwa. Mulina social media platforms ne sinnalaba nnyo bwe mubanja mwana wa buwala. Omuganda agamba nti kamunye bwagwa mu nkoko zo ng'oyenjedde azisomba n'enkulu eno n'abulojja ebigika kubanga akimanya buno obukoko bw'ensomba tewaliiwo agenda kwogerako nti bo kisolo gwe vvaawo. Naye singa wabawo agiboggolerako kamunye akubutuka n'aleka enkoko bw'ate ejjinja. Kaakati nammwe bwe mutalwanirire mwana oyo oba bwe tutalwanirire mwana oyo omumpembe agenda kumuttanga embwa etaliiko babe amalirizenga agisudde ku jjirikiti. Bannange ffe tulina okweyambayamba ne tuboggolako kamunye gye bayita Museveni n'esuula akakoko ke bayita Tracy Bobby Holick bwe tunaasirika ajja kumutta ng'embwa. Kyannaku kyabasinga musirise muganye okukozesa obuzindaalo ku programs kwe mugenda, muganye okukozesa social media platforms zammwe okugattirako omwana oyo oba okubanja omwana oyo. Naye ate singa bukya ng'afudde mwenna mugenda kujja muziiki lwe munaagendanga ku mpewo ekyo kye mugendanga okwogerako naye ng'ate tubadde tusobola okutaakiriza omulamu. Munzijukiza omuvubuka eyafa enjala kyokka ate ab'enganda ze ne balabika ku lumbe emmere ne bakumba nnyingi na muziika mu ssanduuku eyebbe naye nga yakudde enjala nga mpaawo amujuna kumuwa ku kyakulya. Badde nsaba tunkeremu ku maanyi mu kubanja omwana ono. Muganda agamba nti mbuzi weefa lwemanyibwa nnyiniyo. Saagala Museveni alowooze nti eno mbwa yakukya agenda kugitta agisuule ku jjirikiti. Okujaguza enfa y'omuntu Tracy Bobby Holick alabika mulokole. Obulokole butugamba muyimbenga musanyukenga temukaabiranga oyo abeera afudde. Tracy Bobby Holick ng'omulokole yali ajaguza bulamu bwa tumuyini kubanga mukazi mulokole yayina okujaguza enfa y'omuntu kuba Bayibuli gy'asoma emugaana okukaabira abafu. Ekirala Museveni bamuyita gw'olutaliridde nnyina yagamba nti linda muke. Wano bwe twajaguza enfa y'obote abaganda abamu w'abannayuganda abamu ne batuuka n'okumuteerako omusika mbwa abo nga teyabakwata. Lwaki akwata abajaguza enfa y'owuwe ate nga eno regime eri worse than eya Dr. Apollo Milton Obote naye yawagira bali bajaguza Obote amuteereko n'omusika nga mbwa. Olwaleero bayeekolera bwe bajaguza okufa nakujaguza sijja kwegaana okufa kwa eri tumwini musango musala mutye embuzi nga waliwo afudde mu ggwanga nange ne mmubuuza gwe wajingulira kati oba onfunaana ki. Public nuisance nsimba mu maaso g'omulamuzi okwo gwe bayita batya omusango. Public nuisance embuzi gye twegulidde embuzi gye tutabbye ne tugisala noga Tracy bamukwate ono bamukube ono bamukolebwe oba otuvunaana musango ki? Kyekibuuzo nakyemalira Yoweri Kaguta Museveni otuvunaana musango ki? Ate nakugambye okyakaabya kajjanja okufa kwa tumwine biba bya mikolo okufa kwa tumwine kwogereza okufa kwa mutoogo onatera okubika wayira okufaako egenda kubeera mbaga
nze yekolera itongo.